Oh yes, hello viewers, Nathan Matovu at Kisa Projects. Today I'm here just to have a talk with you, our dear clients. Remember, we are on YouTube and our YouTube channel is at Kisa Projects Africa. We also have a Facebook page at Kisa Projects Africa and our website is www.kisaprojectsafrica.com. Yeah, I'm here to have a business talk with you. However, I'm going to do it in a Uganda version since most of our customers have been complaining that we do most of our recordings in the English language. So today I want to cover up for those people who are well off with the Uganda language more than the English language. Yeah. Question number 1. What is Kisa Projects? Oba Kisa Projects chechi. Kisa Projects ye company eyamba abantu okutandikawo emirimu naddala egikwasaganya n'okutondawo ekintu oba product. Mu kyomba ntegeeza kinti Kisa Projects ediringa n'abaproducer okusinga oba abantu abagala okutransforminga raw materials into a finished product. Tulina package y'ebintu biri 30 tuyigiriza abantu okukola. Mu byo nga mulimu sabbuuni ow'emiti, sabbuuni ow'amazzi, ne sabbuuni w'obuwunga, mulimu shampoo enviiri, mulimu okukola ebitabo, mulimu okuyiga okukola ebintu nga keeki, ebintu n'ebirala bingi biri 10. Tuyigiriza video editing, tuyigiriza graphic designing, tuyigiriza okukola zi sanitizers, shower gel, zi fire starters, charcoal briquettes n'ebirala bingi nnyo. Byeyimu ku bintu Kisa Projects byekola ki byeyigiriza. Bino ebintu tukuyigiriza just for the sake of you having knowledge in your head that mmanyi okukola oba ekitabo oba nti mmanyi okukola sabbuuni. Tubikuyigiriza okozesa amagezi ago ge tukuwadde okugakyusa okulaba nti ogatondamu ensimbi muggwe n'asobola okukola ki okubeezaawo. Muluzungu kye nandiyise turning skills to cash. Mufunze kyetugezaako tegeeza wano nti buli muntu alina obusobozi obukola ssente mu ekyo kyonna kyalinamu obukugu kyakola ki kyamanyi. Muzungu ngambye nti turning skills to cash. Ekintu kino oyinza okukinyooma ng'olinayo ka skill ko akatono eyewaka. Oyinza okuba tugeze nga gwe ekintu ky'omanyi okukola ennyo obulungi oba omanyi kuwa example. Njagala nfuneyo example y'ekintu ekyangu ennyo omuntu kyayinza okukola ki kyayinza okunyooma. Oyinza okugamba nti ze skill yange gye nnina tugeze oba yakuzinga ngoye. Nti sobola ofuna engoye oba omuntu alinisa engoye ze n'azimpa nezimuzingira bulungi, engoye ne zirabika ng'empya nga nzimuzingidde oba mu luumu ye nerabika ng'eri organized. Eyo skill oyinza ogiraba ng'ennafu kubanga tosuubira mulimu gwe kuba nti osobola ogikyusakyusa n'obeera ng'ogikamulamu akasimbi. Naye mwana wattu singa okwata skill eyo n'ogipakejinga bulungi esobola okuyamba okugikolamu ensimbi. Mu ngeri ki nti ekisookera ddala leetera abantu okumanya obusobozi bwo mu ekyo. For instance, mmanyi okuzinga engoye naye neemanyi nzekka, so teri muntu ajja kukola ki kunneetaaga kukola ki muzingirako ngoye. So wabula senga ndeetera abalala okumanya nti munnayinze mu kuzinga engoye ndi mukugu, kijja kunnyamba okufuna omuntu eyandyetaaza okukola ki okumuzingirako. Otandika otya ng'omuntu kale atalina nsimbi yandiyagadde okunoonya abantu b'okuzingirako engoye. Ekisookera ddala tandika n'emikwano gyo, kuba emikwano gyo ekisooka ojja kubeera free n'okwogera nabo. Kijja kukwanguyira okuyita mukwano gwo nti munnaye Katumba nabadde awo ewuwo, nalabye ennyumba yo nnungi naye engoye nga tozizinga bulungi. Katumba ajja kuyita akugambe oba gwe omanyi okuzinga nnyamba kole ki onzingireko Katumba ku bwereere. Katumba bw'anaasiima manya waliyo abantu abalala bangi mu nsi muno abalinga Katumba ate bo nga si mikwano gyo, nabo abajja essiima ekintu ekyo kyokola ki kyokola. Tubeera ku mikutu gino nga kati kwondabira essaawa zino. Emikutu gino gyennyini tugiyinamu emikwano gye tutalabanga nako oba be twandiise ba strange friend. Nti oyinza okubeera ng'olina Facebook account yo olinako emikwano nga 15, emikwano nga 3
emikwano gyonna gy'olina ku Facebook account yo omanyiiko emikwano physically ng'ena. Oyinza okuba olina okumanyiko maama wo, omanyiko best friend wo, oba ne obi gwe wasomako naye. Abasigadde bonna however much Facebook baregardinga nga as your friends, but they are strange friends. Tobamanyi, tobalabanga nako, oluusi n'okunyumya temukola ki? Temunyumya ku mukutu ogwo. Lwaki abantu abo tobakyusa from just being friends to being your own customers? We recording a short video akatontono ng'ozinga engoye za Katumba yakuyise. Omuzingireko bulungi engoye zo nga we recordinga, balabe n'okulaba engeri reaction ya Katumba ng'omaze omuzingira Katumba asanyuse atya. Abantu abamu balina ssente zaabwe nnyingi n'ebyokukola nga balina bingi, tebalina budde bwakudda okwemolera mu closet zaabwe kuzinga ngoye. Ojja kubeerawo ng'ekintu kino kitwala ng'ekyokusaaga ofuna akasimu bakkubire nti munnaaye tuli eno tuli naalya nze gundi ne gundi twakulabye ng'omanyi okuzinga engoye bulungi, osobola okujja n'otuyambako okuzinga engoye. Oba si kyo ffe tutunda ngoye, twagala genda mu katale kutunda ngoye, omwana engoye yazanyiddemu sinzinge bulungi, bakubira akasimu bakuyite ow'ebbiru yo bagambe nti okujjaawo mujja kumpa transport n'okubazingirako ngoye jasinzira ku bungi bw'engoye. Oba munamuyina ebbaafu 2 nja zizingira oba omutwalo gumu, onamuyina ebbaafu tugeze oba ebbaafu 5 nja zizingira oba omutwalo gumu 12. Bwotyo oyo kasitoma omugwosose naye senga omusanyusa ajja kusigala nga kasitoma wo waki waluberera, ne mu mutwe gwe ojja kumugjamu kiri ekirowoozo ti naye asobola zezingira eva alowooze ku gwe Nalumansi ti Nalumansi yamanya okukola ki? Okuzinga engoye. So omulimu ogwo gw'okuzinga engoye senga ogufunamu obwagazi n'ofuna passion n'ogunyinyiitira n'obeera nga towanika eva n'oba ofunye bakasitoma n'oba tofunye bakasitoma, osigala weemulisa oba weetangaaza eri abantu abatakumanyi ne bamanya nti omanyi okuzinga engoye, gusobola okugenda nga gutransformingibwamu ekintu ekinene. Ojja tandika mu bizinesi y'okuzinga engoye, ogende ng'ojja upgrading, ogisabika bulungi, ove mu kuzinga engoye, oba okuzinga engoye kyakukola, otandike n'osubulayo obugoye, otandike otunda engoye, onaatandika otunga engoye, amagezi gongere gageze mamu gogambe ate okuzitunga okubeera nga nze kennyini nzeekolera, otandike n'ogulayo ebyalaani, otandike ozitunga, ove mu kutunga just okutunga ez'abantu eziyulise, ogambe ate nze bwe neetandikirawo kampuni y'engoye ezange, otandika okugula material, obeere nga gwe kennyini weesalira ebiteeteeyi n'obitunga, weesalira amasuuka oba material n'omutungamu ekiteeteeyi n'omutungamu empala, abantu ne bajja ne bakola ki? Ne bakuwagira. Ove ne mu ekyo otuuke ku ssa nga gwe kennyini weekolera fabrics, ng'ofuna cotton n'omufumba n'omukola ki? N'omukolamu material asobola okukola ki? Okuvaamu olugoye. So nga ekintu ekyo ky'ofunye ng'ekkula kyatandikira mu kiri ekintu abantu kye banyuma ng'ekitono ekyokubeera nga just ozinga buzinzi engoye. So munnaffe kye tuyita turning skills to cash. Tulabye abantu bangi abafunye ssente mu bintu ffe bye tuyinira ng'ekitone naye nga tubinyooma. N'osanga oli yenagamba nti omulimu gwange kola ki? Ndi mwogezi. Ye yeekakasa asobola okwogera ku ffenna ndowooza buli alaba vidiyo yange wano amanyi okukola ki? Amanyi okwogera. Gw'omanyi okwogerako okwo oluusi ogenda n'onyumya ne banno bakuwaanawaana munnaaye nga bw'oli fane, naye tomanyi nti ekitone kyekyo ky'okubeera fane ng'osanyusa banno osobola kikozesa okufunamu ki? Ssente. So gwe wenyumiriza mu ekyo nti munnaaye nze bannange bembeera bampaana nti ndi fane naye woogira ng'okubira banne abalala abatakumanyi bwalo nsaba ku mulimu. Omulimu gw'oledde oguyina, kozesa ekitone ekyo okuba okulaba nti okola ki? Okifunamu ssente. Bangi ku bannaffe bamanyi okusamba akapiira, abamu beeyita n'ababboola ku byalo. Lwaki obwabboola obwo tobutransforminga okupakeginga talenti ye okufuba okulaba nti okola ki? Ogijjamu akasente. Bangi ku bannaffe bo bagamba nti oba nti nze ndi muwala mulungi nsanyusa abantu, yempita naddala abakazi balina enjogera eyo nti nsanyusa abantu gyempita, oba abasajja banneegomba, abasajja bannyimiriza, abasajja bansiiyasiiya. Tebwenyumiriza mu kyakusiiyasiiya. Keera ku makya get some little funding, kozesa mikwano gyo, kozesa bazadde bo abasobola okuyamba okuwa ku busente obw'entandikwa. Figayo eyo gye wenyumirizaamu lwakuba nti abasajja bakusiiyiza, gikozese ogifunamu ssente mu ngeri ennuŋŋamyo. Weekubye ebifaananyi weerange ku mikutu gyo egya social media,
oba ku mikutu gyonna gyonna giteetaagisa kasente kangi kweranga nga weeranga mu ngeri eri legit teesittaza balala. Ebifaananyi byebyo kampuni ziyinza obyetaaga mu kuziranga. Gamba nga kampuni ezikola ebizigo onaaba wamma nga olina kafeesi kalungi, kampuni ekola ebizigo ejja kwetaaga feesi yeeyo okugikozesa nga ku billboard mu kibuga Kampala oba ku billboard mu bibuga ebirala ebinene nga New York oba nga wa bagambe nti munnaaye Kalo oba nti Julie kampuni weti ne weti eyagala kusayininga contract naawe ebenga gwe gwekozesa ku bulango bwayo obwaki obw'ekizigo. Omulimu guno oba ekintu kye bayita okukola ssente, to make money oba to earn a living, tekiva ku mululu gwa ssente nti njagala nnyo ssente. Wonaakera ku makya nodde waka wonooyayuya nti oyagala nnyo ssente. Okuzaagala tekizikuweesa. Okwagala ekintu ekitegeeza nti ojja kifuna. Okubeeraawo ng'oyagala nnyo tugeze oli eyo Nigeria, you are in Nigeria, you want to come to Uganda, as in that is your dream. I want one day to be in Uganda. It doesn't turn it to reality that you come to Uganda. You not take efforts, you not take amaanyi oba n'ebikolwa ebiraga ddala nti you are fighting to see that at least at one point you will get to Uganda. Bw'otekamu obuteesa omulungu n'otandika okuyagayaga n'otandika obutayagaliza banno bajja eno ti lwakubanga bo baakuyiseko ne bajja mu Uganda gwe n'osigala eyo, kigenda kufuulira ddala mawejjere atagenda kufuna birooto bye kukola ki kutuukirira. Ojja kumaliriza weetaaze third party okuyamba mu kulwana naawe okuleeta ebirooto by'okutuukirira, ate mu kyomaliriza nga gweoyabuwalidde ddala nga third party yakola ki yafunyeemu. Ki kyentegeeza mu ekyo? Tulabyeko bannaffe mu mirimu gino egya bizinesi nga babeera ne fitina eri bannaabwe abalala. Bwe tunaabeera mu bintu ebyo ebya fitina tetugenda kukulaakulana nga famire zaffe oba nga amawanga gaffe tegajja kukola ki tegajja kulaakulana. Y'ensonga lwaki Kisa Projects yajja ebeere ng'eyigiriza abantu okutandika emirimu gyabwe nga bo basobole okwebeezaawo basapootinge n'abalala mu ngeri y'okuba nga babakozesa oba nga babagulako raw materials oba nga babagulako ki nga babagulako ebyuma. Kyentegeeza ngezaako kujjayo disadvantages z'okubeera selfish in whatever you are doing. Okuwa ekyokulabirako njagala tukole wano ka simple practical katono ne munnange. Nyinza okuba nga nina cake oba nguze ekyokulya, njagala kubagirayo nti buli wobeera selfish omaliriza mu ggwe weetaaze third party omuntu omulala owookusatu okuyamba mu bwa selfish bw'okukola ki okuba okulaba nti obufunamu, naye ate gwe tojja bufunamu gwe ali selfish wabula ono gw'oyisawo oluvannyuma third party yajja kukola ki yajja bufunamu. Kambakoyo wano ka simple practical katono nnyo ngezeeko okugyayo amakulu g'ekintu kye njagala okukola ki okubategeeza. Kati selfishness kino kyekola, tuli bantu babiri tugeze batuwadde keeke eno tugigabane. Obutayagaliza oba n'okuba n'omululu mu business nawo kwafekitinga bwe kuti. Kati tugeze nze noono ffenna tuli selfish, buli omu yeeyagaliza yekka, tewali ayagala munnaako neki amusingeko. Kitwafekitinga tutya ffembi ate ani afunamu mu selfishness yaffe. Kati tugeze waliwo omuntu owookusatu, tugeze bazadde baffe, muzadde waffe wali owookusatu najja n'atugamba kambagabire keeke eno mugyegabane buli mwafunyeko ekitundu. Muzadde waffe senga akwata keeke eno n'agigaba bw'ati, ono n'amuwa kano, nze nampa eno, ono agenda kunyiiga atandika okukaaba, lwaki nze bampadde keeki ki, lwaki nze bampadde keeki ntono. Kati muzadde waffe tasobola kugonjola nsonga, mukwano gwaffe ye omugezi ye ajja kujja alabe nti wano wakola ki, ajja kufunira ku busiru bwaffe olw'okuba nti ffenna tetwekola ki tetweyagaliza. Kati mukwano gwaffe omugezi ajja kujja agambe temukaana naye mubanga buli mwafunye ntono keeki muzikole ki muzikomyewo. Kati mukwano gwaffe kyajja okukola kubona badde akaabira akatono, kana katono yajja kukalya agambe kambagabire kwene kola ki esigaddewo. Kati kubanga ye mugezi aga tufunamu era wanaabaaga batajja kubeera iko, ajja kukola bw'ati ku luno ono gwajja okuba ennene nzampe entono. Kati nange lwakuba ndi selfish nange nja kukola ki
nja kaaba ngambe ate lokoze kyekimu kali kulino ono gwe wadde ennene zompadde ki ompadde entono kati ajja kukola atugambe kati tusoke muzinzirize neeno naye akole ki agirye kati tusigazaawo eno kati basigalawo eno era walinaaba agaba kuba ye mugezi tali kufa bati selfish era ajja gaba bwati zampa akatono onamuwe oba onamuwe akatono zampe ennene kati era ono ajja kukolima tanaba satisfied jaga tubere nga tufunafuna kyeki kyenkanyi era no wanaakaaba adda mukwano gwaffe ekyakola enagirye tugabane eno kati akwate eno era naye akula ekitu kyekimu zampa akatono namuweki amuwe ennene era tukaabe addemu agigabe tunagenda okutandika okudda engulu nti mukwano gwaffe omuchina oba mukwano gwaffe omuyindi munaaye yatufunamu nga keeke koze ki nga keeke weddewo ffe tetulidde munaaye mukwano gwaffe omuchina oba mukwano gwaffe omuyindi ye yafunyemu kino munaaye nkigamba kati abo abakulu abatuyamba okuddukanya lino neggwanga naye naffe kituyamba ku level ki eno eya wansi tulekeraawo okubeera selfish buli omu abeere nga ayagaliza munne ate ne munno waba afunye obuzibu munnaye mutangaaze engeri y'okuva mu buzibu obwo ate waaba abuvuddemu ensobi gyakoze aleme kukola ki aleme kugiddamu oluvannyuma ffena ffena tubeere nga tukola ki nga tufunamu nti mukyo singa keeke neyasoso gigaba ono yamuwadde akatono yakasiimize ne bampa ennene nenjisiima ono yandidde akatono ke nange negyo ekinene kyange oluvannyuma ennyo singa kino kiddamu okubaawo ono ne bamuwa ennene nze ne bampa entono nandigambye naye luli ono nga teyakokkolima nange sandikokkolimye mukyo nti ffenna buli omu yandibaddeko netaaniye timunaye distan lwakubanga ono yali mu engineering industry era omulimu oguze gwa engineering agenda kukola ki gaggawala abe bulungi ate yo tunaafuna omulimu nga guze gugenda ku benefitinga nze ali mu mulimu gw'obusomesa nono wa engineering tajja kunfuna mu buzibu kubanga ate in the long run buli mulimu gusupportinga mulimu gunaagwo okuwa ekyokulabirako nti omusomesa yasomesa engineer okukola ki engineer okubaawo naye engineer bw'abaawo omusomesa ono waba afunye ssente ng'ayagala kuzimbibwa ekizimbe kye kinene ate ajja kwetaaga oli gwe yakola ki gwe yasomesa okumuwa omulimu okukola ki okuddamu okukola ki okumufunamu so buli we tubeera selfish tumaliriza buli omu akosezza munne ate nga side party yakola ki yafunyemu naye bwe tubeera nga buli omu asupportinga munne kikomawo era back to us mu ngeri eyaki ey'emikisa ti omusawo singa bamanyi omulimu gwe mulungi n'obukugu wanzijanjaba nze nempona enkya bwe naalwaza mukwano gwange nja mutwala mu ddwaliro eryo liki lyerimu naye omusawo oyo wanaabeera selfish nti lwakuba munaye alina ekizibu wakati afunye omulwadde lwakuba omulwadde amulaba okuba nga alina ssente nnyingi n'amusaba ssente nnyingi ezitasaanidde kitegeeza omulwadde oyo senga n'akigwamu nti ono omusawo amukamulamu ssente ezitasaanidde bw'alwaza mukwano gwe tajja kukola ki kumutwala eyo nderongolwani ajja kumaliza anyumiriza mukwano gwe obuzibu obuli ku ddwaliro eryo kati bwezi kyo bizinesi zaffe bwezikola ki bwezigwa mu ngeri y'okubeera selfish nga tweyagaliza ffeka tetwagaliza bakasitoma baffe tetwagaliza abantu betukola nabo gweoyagala obeere eva nga gwe afuna wekka senga eno ensi yalimu omugagga omu yekka nga basigadde tuli baavu senga n'omugagga oyo yakola ki yayavuwala so ensi eno y'okubeera ekitundu kyomuvamu olaba nti ekitundu gyekikuma okubamu abagagga abangi kisigala kikulakulana ku sipiidi n'okusinga ekitundu ekirimu fitina oba n'obwavu ki obungi that's why tulina ze bayita zi fastest growing developing countries zo zisigala zikulakulana kubanga abantu bonna babeera well off nga bakola ki nga besupportinga n'ensi enjavu ebiseera ebisinga zisigalayo nnyo eyo mu bwavu senga tezejjaamu fitina za buli omu lwa butayagaliza ki munne bulala so kisa projects yajja okumenyawo ekyo okubeera ng'eteekawo engeri ya buli omu okubeera nga ayagaliza munne ate nga buli omu afuna ku munne kuba teri muntu agenda kwegaggawalako kugaggawala lwakuba nti ye yekka nze ogaggawala nina okuba ng'onampagira tugeze batunda masaati alina okuba nga ajja nangulako ki amasaati ate nono okungulako amasaati alina okuba nga bizinensi ye oba ey'obusawo etambula so singa saagala bizinensi ye efune nti njagala nze zekka nze afune ndolongola naye tajja kukola ki tajja kujja kumpagira so yensonga lwaki wetaaga kisa projects okubeera ng'ekubangula mu mirimu gino so banaye tulekerawo okubeera selfish buli omu ayagalize munne buli omu ayambeko munne mu kufuna mu mulimu gwe n'ekirala tufuba okulaba nga twezuulamu muffe amagezi ag'enjawulo agatugenda okutuyamba okufuuka ab'enjawulo tuleme kubeera dormant nga tuli awo you are static tokyuka oli awo bw'otyo you are
emadi wape ekyo kinzijukiza ewaffe gyembeera tulinayo abaana babiri omulenzi muto alinga mu myaka 3 ali mu myaka 3 omwana mukulukulu muwanvu ali mu myaka 8 so lumu nga tutuma omuwala agende ajjeko ettaala y'omuddiiro twali tugenda kukolaki kwebaka kuba omuwala yali omuwanvu nga asobola okukolaki otuukayo naye bambi n'omuwala yali muwanvu ettaala yali mpanvuko ku kisenge tasobola tutuukayo bulungi so omuwala yagezaako simanyi oba wano balabawo yagezaako kunikkiriza olugalo okufa okulaba nti anyiga ku ttaala naye ng'olugalo terukolaki aterutuukayo omuwala kyava atugamba nti Mr. Nathan situukayo ku ttaala ettaala ekoleki enemye okujjako so kano akalenzi akata kali mu myaka 3 ko katugamba Mr. Nathan nze ettaala nja kukolaki nja kugijjako kati ffenna ne twewuunye waka ne tugamba omuwanvu weemulemedde ate ono omumpi ettaala agenda kukolaki agenda gijjako atya ne tumugamba kale genda okoleki ogijjeko ffenna n'atusitula okuva mu kisenge gye twali tujje tulabe engeri gyagenda okukolaki okujjako ettaala nga mumpi okusinga kuona omuwanvu gwekoze eki gwemulemye omuwanvu gwekoleki gweremye ono omwana omuto w'emyaka 3 kyakola yafuna akameeza n'agattako akatebe waggulu nawanampa emmeeza n'alinnya ne katebe waggulu n'asobola okugaininga heights okufuukula nti akolaki atuuka ku ttaala n'ajjako ettaala so senga akanyomero ako kaali kakufunamu ssente ono munnaye alina obwongo obuli sharp omuto wadde twali tumulabanga gwe tunyooma nti tasobola kujjako ttaala yandibadde ssente akoze eki azifunye so ono omuwanvu ssente zaadwa zikoze ki zimulemye so ekyo kikuleetera okulowooza nti oba kyampa ekyokuyiga nti bwe tutyo we tulemererwa okufuna mu opportunities eziba tukoze eki tufunye nga tulina ebintu ebimu bye tukoze eki bye tweyimiriddeko kwegamba osanga omuntu nagamba nze munnaye nina PhD nina masters sisobola kukola bwa driver n'atamanya nti osobola okuyita mu bwa driver n'obeera driver wa company n'otandika mu bwa driver n'omaliriza nga ovudde mu bwa driver oba ofunye omulimu ddala gwewakola ki gwewasomerera so tulekeraawo okwenyooma tulekeraawo okunyooma omulimu tulekeraawo okukolimira bannaffe oba naffe okwekolimira tulekeraawo okunyiigira nnyo ebintu ebibi ebiba bitutuuseeko oba ebizibu ebiba bitutuuseeko ebiseera ebisinga mu bizibu mwe tuyita okufuuka ki ab'omuwendo ate n'olw'ensonga eyo ekintu kye bayita okujaguza to celebrate kiba ne meaning ya makulu nnyo singa wabaddewo okulemesebwa okutuuka ku buwanguzi obwo tojja kugamba nti I'm going to celebrate oba I'm going to celebrate nsomye ne Malako University from baby up to university nze munnaye taata yeyantuliranga ebigezo yalinga mugezi ng'ayita buyisi kati ntuuse ku myaka egitula ku university mpise no celebrate nga n'osanyuka tosobola sanyuka naye ojja sanyuka nnyo singa mu kusomera kwokwo obadde ofunamu okusoomoozebwa ng'ogezaako okulwana okufuuka okulaba nti okuyitamu otola okuyita bannaffe nga bali ku graduation zaabwe nga boogera obuzibu bye bazze bayitamu okufuuka okulaba nti batuuka ku kukula ki kukula eryo so ne ku bizinesi zaffe zino senga tuba tuzibeererawo mu time embi ne mu time ennungi bizinesi zino gye zikoma okukula ne zituuka ku makula zijja kutuwa essanyu ery'enjawulo ojja sanga bizinesi yatandika ne capital w'emitwalo 5 essaawa eri mu kawumbi kamu mu myaka egijja 5 eri mu buwumbi 5 mu myaka egijja 10 ebizinesi yogerwako mu nsi yonna so tubeere bumu buli omu ayagalize munne tulekeraawo okubeera selfish mulekeraawo okwekolimya mulekeraawo okukolaakola entondo mulekeraawo obutayagala kukola mulekeraawo okwesigama ku ebyo bye mulowooza nti bye binaabatuusa ku buwanguzi